Niye kigambo w'ekitiibwa Ssaabasajja Kabaka yatugamba nti obulombolombo obumu tugenda tubujjawo olw'embeera. Ennaku zino weeyita ow'ekitiibwa tukubuuza otukoledde ki nga Buganda. Tomala gejja lwakitiibwa on what grounds tubuulire kyokoledde kuba abamu abeeyita ab'ebitiibwa be basaanyizaawo ensi yaffe Buganda in collaboration with the Museveni secretary. He has the support of the support people. Of what? Ogenda, for example, Greater Masaka. Some people look at him as the king. Tugende tukube mulaale naye nze naye abo babiri batuwe kulaale wali eri bayitawo kuliesoni babiri tugambe nti nze naye tuzze kubwa president tulabe gwe bawandako eddusu kati gwe nkubuulira mmwe mugende mutenda abasajja abate nabo baali babakwata obwongo ow'ekitiibwa tubuuze ow'ekitiibwa muki petudifayinga obukundikundi obwo obusaanyizaawo ensi yaffe Buganda nga bwekweka emmengo eki ekikufuula ow'ekitiibwa wane wange. Right now, concentration ye nsobolera ddala okuvuganya kulembeze bw'eggwanga because I have whatever it takes. Yes, but for now njagala kugusa kya reforms kino kya reforms teryazimutumye bw'oba ozikulembedde reforms affe tugire tuteeke ebbali salaamu aleeku bw'oba gwe Sseruganda bw'oba gwe okulembedde reforms z'opposition salaamu aleeku tugize tuzeeke ebbali eno kubanga tukutya for God's sake ffe tukutya we are very open tuludde eno mu mbeera gye tulimu tutangata kakati mu budde buno tugambe tubadde tugalvanizinga support ya Kyagulanyi tugamba tulalinze tutya mwe muteekawo obukundikundi bwammwe olw'okulya mubalira nno n'obukundikundi bwabwe obuba backing asimanyi gundi ayogedde oyogera azihu we don't trust Mpuuga tumutya si buli gwolaba nti ayambadde gandula nti ajja kujja mu ekereziya akuwa evviinyo mbono gundi naye mukrisitu muno tumutya Mpuuga tumutya Balubega tubatya obwo bugurupu obwo bwava mu DP block. Ebigambo nga mubiwulidde ebya Lutamaguzi Mathias Mpuuga ng'agezaako kubanga asomera Mathias Mpuuga alekerawo kubanga yeeyita ow'ekitiibwa byeeyita teri yabimuwa kati byebino ebitera okutwala bamembers mu parliament banoonyayo bitiibwa so si kukyusa ggwanga na bukulembeze bibino Lutamaguzi byayogerako nti ow'ekitiibwa bakayanira bitiibwa kifo ky'okukayanira okuzimba eggwanga. Mukwano gwange kutegeeza nti no ebale kwekumira ku Yugi Updates TV kutegeeza nti gwatana kubanga osubscribinga genda maaso osubscribinga sharinga commentinga tubaagala nnyo mwebale.